Wennyukidde olunaku olwaleero nga mawulire amalala ate poliisi okuva mu kitundu ekya disitulikiti y'e Kaliro Mbusoga ey'omumambuka eriko omukyalo w'emyaka 27 gweyodde asobola okuba nga bw'ati agiyambako mu kubuuliriza ku bigamba okuba nti ono alina ky'amanyi ku mwana ow'emyaka 4 agamba okuba nti ono yabuzibwawo gye buvuddeko era nga kigamba okuba nti yali agenda ku ssomero nga nejje buli eno taddangamu kubikako kya mulubaali. Omukwate ategerekese nga ye Mariam Namukube era ng'ono omutuuze ku kyalo kiyitibwa Namukooge ekisangibwa mu Gomba y'e Namugongo mu disitulikiti y'e Kaliro akwatiddwa ne munne Irene Babita era ng'ono omutuuze ku kyalo kiyitibwa Kiringa ekisangibwa mu Gomba y'e Nawandala mu disitulikiti y'e Iganga. Kigamba okuba nti ababiri bano omwana ono bandibanga balina kye bamanyi ku mayitire ge oluvannyuma gye buvuddeko ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi oguwedde ogwa Novemba omwaka guno bwe yali ng'agenda ku ssomero okuba nga bw'ati afuna lipooti ye ey'omwaka 10 eya ttaamu ey'okusatu ey'omwaka guno. Kigambwa nti mu mbeera eno bwe yali ng'akomawo ewaka teyasobola kugenda maaso n'okuba nga bw'ati atuuka nga kigamba nti bano bandibanga beekobana n'abantu abalala n'oluvannyuma ne balokoba mubuzaawo. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi okuva mu kitundu ekya Busoga ey'omumambuka omuli ne disitulikiti y'e Kaliro Afande Kasada Michael ayogezeganyizza mukono omusasi wa leediyo eno n'aluka atangaza ebiwerako. Nga bano abantu ababiri okuli omukyalo w'emyaka 47 ne mukwano gwe avunaanibwa musango gwa kuwuya omwana w'emyaka 4. Abano abasibe bategeeke kwa mayina ga Namukobe Mariam ono mutyami wa Namukooge egoloze lye Namugongo mu disitulikiti y'e Kaliro nga ate ono Mariam omwana ono yawuyibwa abamuwala wa mwana wa mwanina kwabaako n'owundi ategeeke ina lya Babita Irene ono mutyami wa Kiringa e Nawandala mu disitulikiti y'e Iganga. Byetwazuula okusooka byalaga nti ennaku ed'omwezi 29 ssaawa 7 Namukooge mu disitulikiti y'e Kaliro omuvuzi wa bodaboda bwe twategeerako ina lya Gasita lyonka ng'era ono mutyami wa mu kitundu kirala ekyo yatwalako omwana ono gwe baawuya yakoba ati ali kumutwala ku mwana yali ajja ku ssomero kuwumula aye omwana tiyayira mu kubonekako kyaleetera daadaawe okuloopa poliisi y'e Kaliro.